Ha! Nategedde Zubeda woli. Kiki? Kisirani nangamba toliiwo. Kisirani yani? Sibanya yani mulekwa wakako. Nangamba butoliiwo. Nategedde woli. Wasuze wano? Wano. Ngoyagala ki? Nzirayo nawe waka. Ewani. Waka. Gwaliwa. Zubeda. Nze kitonsaawo. Nzijukizo manyi neerabire. Manyi engeri gye tukeera. Kati nkadde nnina ebyokukola. Zubeda. Ye gwaliwa? Nzijukiza twerabira. Abakazi muli bazibu. Sabo ova mu bufumbo dda mu bufumbo. Namulabye nga tasubwa engeri gye bayite emikisa. Zubeda. Mukwano vayo ntutukeera kukola. Tuddeeka. Ewani gwaliwa. Kitonsaawo. Wawa. Kyamangu ago neerabidde kulokwa afunye omusajja omulala. Bana twerabira ate olaba omuntu yenna kiba kirungi bw'oba oyise Mukama bw'akujja mu bizibu n'abikuyisaamu. Si kirungi bibeerawo ng'obijjukira. Nali mbadde dde ekizibu kyo Zubeda. Olaba mpita mu bizibu bye nalina emabega kaawo nga neesigala nga kyali mulamu. Mukama mulungi mbadde nsaba vaayo. Mukama mulungi nga bwe nkukimye tugende eka Zubeda. Onkimye kuki? Onkimidde mu ki? Zubeda zibondekawo nja kufa. Fa mukwano waluddewo singa wafudde kiro. Zubeda kululwo. Yamba tuddeeka. Maama waaliwa? Gyali eka. Naye saamugambye nti nzija. Kati ddayo mugambe nti wazze. Sisobola era omunnyonnyole waawe wasuze. Munnyonnyole ne wewasuze. Bimukwatako. Madde nsaba bimukwateko. Relationship yange naawe. Tuli mu bufumbo waba. Kidde musi. Wabuyingira Zubeda. Nange kati nabuyingira. Antirira ko sekiwulidde bulungi. Ogambye tuli mu ki? Relationship yange naawe. Naye luli yali yaani nani? Tebakuyinula oli mwesonyi bwesonyi abantu abakulu bamanyi nabo kati emyaka gijani mujantono ositegeera maama wali myaka jantono okuba nti oli myaka jantono kikujjako entegeerayo ategeera maama otakyalina ategeera omanye Zubeda amumanyirira mu Zubeda oli gwe mumanyira n'aleekaana n'olwana nazza ekikonde ez'entalo z'okulwana Zubeda ekirungi eba siberekana ng'okimye ekinza taberekana muntu kati waba wammanyi genda asaagala nnyo na muntu kumumanya nnyo bw'ommanya nnyo ate kisukka saagala muntu amumanye nnyo genda owasa abakazi bangi saagala nnyo neesibeko banna nze gwolaba ndi mu future yange kati nze gwe nange wasalawo kabaani ku ndongo faza tontika kozi jako waya lwaki mwagala kumpangulula mba nkumya mpisa zange ate onkwatira ndi mwana wa nnyoko banzala naawe tweddira gumu kyova olaba tufuuse omuntu ogu gwenze tonzo ntowalirako nja kukukuba nja kukola ekintu kyolifa teweerabidde Zubeda kinkole newaddeyo oba okikola kikole omanye nti onnettidde wamanyira n'ennyoko wantuuka wano mpulya nyala kuba ogwogwe wali ofu nze sikumanyirangako Zubeda maama wo n'atuulako n'anvuma n'akola buli kimu ng'oli awo otunudde bigambo bya Luzungu tewabitegeera butegeera ate kati atamanyi Luzungu mumwagaza ki maama alina abawala abajja mu mbeera zo bw'aba akufunira nkyalinda basikaali be yansuubiza wano na wano asikaali wonzize kakwetwalire maama ngambye nkukime sikuleka nyoko yagambye nyoko bwe ngambye sikyategeera Zubeda ojja kutegeera ojja kumala otegeere ntegeera kati ntegeera nkitegedde nti Zubeda gwe wange bwoku ebirungi byenkola byemu bingi nnyo omanyi omuntu amala kuvaawo n'okolaba ebirungi mwamanyiira ne famire yo mulinga abatalina wammwe banaye mumanyiira nze nina ewange ekika kyammwe kyonna kimanyiira muyina kubanga okumanyiira kubali mu musaayi kusayidi ya nnyoko nedda nali kumanyidde ku Zubeda yogera kugambe ng'oswaza bwekyejagala okukusomesa ne bonaaba wasiza mukazi mulala okiyige omusajja aba musajja amaka go weesalirawo amaka ago nnyoko yasalawo leero tunaalya ebinyeebwa tukubire maama tugule ku ntebe maama kamubuuze leero tunaakola tutya maama azze muve mu kisenge manesa museko mudeyo genda mugende mufune omukazi wa 1900 Buganda Agreement si Zubeda togambe nti omusajja aba musajja amusajja aba musajja kati ndi musajja Zubeda oti ewuwo ewange Zubeda nja kufa
Lwaki tofaka ali kitonyamba n'ofa kati? Nakufa. Fakati. Zubeda tuteeka. Nani? Teeka nawe. Nze Zubeda. Nkyayinza okudda muzigo. Lumuzi bbiri nga mwena mugiddemu ab'ekika n'ab'emikwano. Mundeekanie maama wanzireka ndeekanire. Mumanyiira bannange. Bannaye mumanyiira. Nja kufa Zubeda ngenda ogenda mukwano ffe sinza akuzaala. Akyogedde. Yabo Mukama Katonda kikyokoze kiro. Zubeda. Owe. Omuntu n'obeera mirembe gyo omukazi najja n'ayingirewo. N'ojja bulungi nnyo n'oyingira ewange. Zubeda onchunyiza ku nsi ya Katonda kuno tewali bye sirabyenze mu bufumba Zubeda. Ntandise okubimanyira mbiyize nkumanyidde ntandise okukwagala osazeewo ndekawo nga guwanyingiza mu bufumba Zubeda. Tukikola. Tukikola. Sabo odduka bufumbo dde mu bufumbo obulala tekibi. Binyo. Mukama. Kino. Mitutwabirabanga mikwano gyaffe. Omuntu n'ava mu bufumbo nga ali mu bufumbo yafumbirwa mu bufumbo obulala nawe kyokoze. Nafumbiddwa. Oli bufumbo Kalabo kimyeki. Wesibirawo ki wesibirawo. Okimyewo ki bw'oba omanyi wa musajja muno akamanyira akabali. Bw'oba omanyi no wa musajja muno nafumbirwa okimyeki. Okuddeyo okomewo. Nkomewo nkole. Bino ebitukuwa bitandika bimalirize. Sige siina kye gamba maama bimalirize. Mama tasobola. Tasobola mu kisenge. Ate maama gwe njagala. Ganti kati kiri nkyenkana si yasalawo. Mugamba azale baana mbaagaliza balongo. Nga bafaanagana. Zubeda. Bwe bana bafaanagana bajja bamenyamu. Zubeda. Kiki? Ndeka. Kati okakkanye. Okakkanye. Ogumye. Amagezi gakuzeemu. Oli musajja kati. Kati ninda kandeeta engoye. Ojja Zubeda? Nzija. Nzija. Mukama weebale. Wabakkiriza walala. Wabakkiriza. Deeka. Kuba otandise omuntu ng'omutandise n'atandika okwagala kimira mufumbo kubanga oba wabitandika abakkiriza kati ng'omusajja maama aba alina kuva waka ne maama ojjawo wali ojjawo Lebeeka ne Moolini. Tugende nno. Tugende Zubeda. Genda! Nviira! Vaawo! Ndeeta ekirala. Kale, beerawo ndeeta ngoye. Kandeete. Kandeete ngoye tovaawo awo. Zubeda. Ndeeta. Aleesa akambe maama. Yako. Beerawo awo. Siri obubali. Andoza okummanyiira. Linda kugwa abantu bafa osanga omusajja agenda kutuka. Atya. Musansa awo ku nkulumu ya Kabaka awo ng'oyingira entebe y'olyawo. Otegeddewo kubiwologoma awo. Otegeddewo kubiwologoma. Nze ntegeddewo nyonnyola abana abatamanyiwo. Awo kubiwologoma awo ku nte y'efooti awo. Awo otegeddewo bulungi nnyo. Awo ng'oyingira bw'oti Mbalala road awo. Wanoge Busege Kibuye. Awo kusimba basi z'Abaganda. Otegeddewo bulungi. Nfunawo. Awo kati abadde akutukidde ku welokaamu. Kutuka ki. Ababa ntemumanyi ddagala. Temukyalya byennyanja. Mutandika okulya ebyennyanja kubanga okwata eggi ly'ekyennyanja. N'oligattamu amasavu g'ennyama. Osobola okukola kabundi okusaidde w'ettabi. Bw'oba olina omwana alina nabbuguma. Osobola okukwata amagi g'ente. Okimanyi bulungi ente eriika. Nga ngimanyi. Ate munayize wabwe tezibiika. Naye ng'olaba gyekyo abantu kutamanya eddagala kubanga bw'okwata amasavu g'omusu tagakola kye tuyita fats z'ennyama nonywako n'owona obulwadde bantu kutamanya eddagala ze mbabuuliranga. Banage, don't try this at home. Terms and conditions apply. Do it at your own risk. Subscribing to the Chitonsas. Subscribe. Follow. Comment. Like. Share. Akada kachikuru nya. Aha, kakunotifying okutegeeza nti Chitonsas bakoze ki bataddeyo.
Tegeza mama, tegeza jajao, kojao, babawo, mama w'omwana, jajao. Yena go wachao. Nti munange. Abakitonsa bataddeyo. Era munange omugambe kyeyalingira mugambe tosubwa. Kantokalabangako. Tobeera wattima. Kojja wa jjajja wa sengaawo mu anko wo. Mutegeezeeko aligambe muganda wa nnyoko. Abeere ng'akola ki? Ng'asubscribing. Okitegedde era mukitegedde. Ka notification ako kakuyambako okutegeera nti buli lwamande ssaawa 9:30 tuteekayo. Buli lwokutaano ssaawa 9:30 tuteekayo. N'olwokusatu nga tufunyewo challenge nayo ne tukola ki? Ne tuteekawo. Kati ennaku zikwate. Mande 9:30. Lwakusatu ate anytime 9:30. Friday 9:30. Mwebereremo. Tell your judge to tell your mama to tell your uncle that the chicken size is alive and king. Thank you for coming.